Lyabadde essanyu jjereere wali ku Hotel Africana nga mwana mulenzi King Saha ate akola show ye eya biseera concert. Munnange Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tebaamutumidde mwana era oyo gw'olaba ye pulezidenti w'abantu ng'ali mu kucacaancaamu awamu ne bannayuganda ababadde bazze ku sheeno. Bannange tubayozaayoza era ne tubakulisaayo mugulikireyo nnyini ddala mwebale kujja kuwagira mukwano gw'abangi King Saha mwebale nnyo mwebale ddala temujja ngo era omukwano guwangaale. Bannange essanyu lyabadde lingi, pulezidenti yabadde musanyufu, buli muntu nga musanyufu ate mumanyi pulezidenti waaba liba ssanyu jjereere. Bannange twasiimye nnyo mwebale baganda baffe mwebale nnyo mikwano gyaffe mwena abazze okuba okushoya mukwano gwaffe muganda waffe King Saha tubabazizza nnyo. Kyabadde kisufu nnyo, kyabadde kisufu ddala. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency naye tukulisayo nnyo mukwano gwaffe webale kwerekereza mirimu gya buvunaanyizibwa gye wabaddeko mu ggwanga erya Bungereza ate ojje okomewo obeerewo ku show ya King Saha. Mukwano gwaffe tukukulisaayo nnyo, tukwebaza nnyo pulezidenti waffe, omutima omulungi ogwo gw'olina, omutima ogwagaliza, omutima ogw'enjawulo, omutima ogw'enjawulo era omutima ogw'Abannayuganda. Bannange tukukulisaayo nnyo ne tukwebaza byonna by'otukolera era ne tukusaba otambulenga bw'otyo bbanga lyonna. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ojja kubeera wanjawulo, ojja kubeera wanjawulo ebbanga lyonna. Ffe tuli basiimu nnyo nti otubeereddewo, otulaze omukwano era otulaze okwagala. Njagala nkuzza eno nkulaga embeera bwe yabadde nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellency ate ali ku show ya mwana mulenzi King Saha. Lyabadde nno ssanyu jjereere baganda bange, mbeera bweti bwe yabadde. For supporting the Kings of Running. Yeah, man. Energy. Music. Modern.
yasigawano nera kunako kimanyisize mu byenyasegawano neraba galabu yogerera Let me see my reggae and ways of time looking so high. Looking fresh and music. Run it! Take me to the Kugama Mr. Mr. Page. Somebody make me chanting the Kusanto.
Yes, when you get up, Kumwebazza Nakumutwalira Tuu. Yes, Kumwebazza Nakumutwalira Tuu. When you get up, Bobi I know it's our good. Right, our good. Yes, Kumwebazza Nakumutwalira addayo ewaka yes, Oline Kazola Media ku kamera wenjogera sasa Kumwebazza Nakumutwalira Robert Chagulanyi Ssentamu afuluma okuva ku show ya King Saha alina bingi byagenda okwasaganya asiibula agenda yesaawa eno era wenjogera esaawa yonayona emotoka tegeka kulaba Abana bonna balina abasirikire wasigaddeyo baani naanisimanyi oli oliwo naani awo oli oli ekubita Come on.
Yes, wenyogera omukulembeze omulonde afuluma. Yes, omukulembeze w'eggwanga omulonde afuluma. Wenjogerera Robert Kyagulanyi Ssentamu afuluma. Yiyo amasenetereramu. Ayinza oyita waggulu. Bayita waggulu. Yes, omukulembeze afuluma addayo ewaka Oyo ye President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine essuubi lya Uganda maanyi ga buli omu ekitangaala ky'eggwanga kye tulina omukulembeze w'abantu omulonde omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'ati bwe yalabiseeko wano ku Hotel Africana ng'azze okubaawo ku show ya mukwano gwaffe ku show ya muganda waffe mwana mulenzi King Saha yebikolidde ddala. Tumuyozaayoza nnyo King Saha okuba nga atuuse ku buwanguzi buno. Weebale nnyo, weebalire ddala Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ebintu yebikolidde ddala era ne tumwebaza okuba n'omutima omulungi bwe gutyo okujjanga okuwagira banne n'okuwagira baganda baffe naddala mu music industry. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Temujjangu okwo mwenna mwebale kubaawo ku lwa President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Show yabadde successful ya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yaperformingidde ddala bulungi. Baganda bange, mikwano gyange, beera bwetyo bwe yabadde.